era mwezimudde wananeŋŋamba nnafunadde omukisa ogudde ekyankwanzi ate ng'ekyankwanzi eno musalawo ebintu bingi nnyo kwe kugamba nti lwaki sibeebuuzaako ekyo nakyo ne kiggwanumu so taata bwe kuba gwe kusema gwo nsaba okkiriza neebuuze ku bantu b'ekyankwanzi nti abaayi neesimbewo oba nedda akalungu n'akatuwa oba nedda mwagala okukyusaamu oba mwagala tusigale mu mbeera y'emu bye twogeddeko wammanga bimukkiririzaamu oba nedda kati mbadde nsaba abagamba nti no tugende maaso n'enkola eyo twesimbe waate tusigukulule museveni ne fukali ebbi saba mwani baganda bange aba people power banamawulire noze consultation naye ewedde era abali wano nsaba abanamawuli abawadde wano mutegeeze abapoliisi nti abantu beebuzaako omuzungu kyayita consultation nga tewali muntu alumiziddwa nga tewali muntu amenya etteeka lyonna era okwebuuza ku bantu booti oba teweetaaga bimotoka bya tiyagaasi oba teweetaaga firefighter kuba tewali muliro era negye bujja bwe tunaaba tumaze okwambala engule abantu okwogera tekijja beetaagisa kulaba poliisi eriteeka nalyo tujaddijjawo